tiketi gye zivudde abaana ababadde ku tamino tunga basooka babazeri kwa lwasani nga bajja bonna babagamba nti mugenda kuddayo naye bagenda kuyitira Sarujja za Sarujja Sarujja gye bagenda okuyitira Sarujja airport mwena abagimanyi gye bagenda okuyitira bannayuganda babazeeyo kitegeeza ababadde balaja n'okudde waka mwena ababadde basonda ku ssente kitegeeza Katonda mulungi tusobodde otteeka ku gavumenti ya Uganda pulesa nayo neteeka ku gavumenti pulesa kati ne tuba nawe gasanyu nnyo nga bw'ogalabye bannyina ffaawo n'obw'obalabaawo essaawa yonna bagenda kuddamu okusisinkana ab'enganda zaabwe mu bwangu ddala bagenda kuddamu okwejoyinga eddembe lyabwe oluvannyuma lwa Bobi Wine okuteekawo pulesa ey'amaanyi naffe ne tuteeka gavumenti ya tibu habu wa kuninga nga tulaga obuswavu bweyolekedde bannyinaffe bamaze ne baweebwa tiketi yadde nga tetunna konfaminga ddala ani eyazibawadde tiketi naye Bobi Wine mu kino asigala muwanguzi atya laba bino Echo omuganda kyagamba nti akugoba takutadde tabulwa kyakusuuza wakiri empewo ekusuuza eminyira jeje eminyira gyowandula kakati jeje eminyira gyosuula kakati okudduka bunnambiro n'otaasa abaana abaali bakulema okutaasa omwaka mulamba okutandika okutaaba sibe ku pulesa ey'enjawulo ate nga okyabangibwa n'abalala.